Alright, njagala tutunulire ku nsonga ya Max tujiteeseeko ate tujikwate na bwegendereza. Okusinziira Max nga bw'alemeddeko nti ayagala kuba bulungi. Kyeyamaanyi asazeewo n'agamba nti ewaka wano watundwe buli mwana afuneko omugabo gwe. Naye oyinza okukkiriziganya n'enteeseganya ya Kyeyamaanyi gy'ateeseganyizza. Kimu kyakubiri, Douglas nga Douglas asazeewo n'agamba nti agenda kukwata miliyoni 3.5 aziwe Max. Max ave mu bulamu bwabwe atambula agende. Naye okusinziira nga bw'olaba embeera za Max ono bwe banamuwa miliyoni 3.5 anaazikolamu ekyo omugaso n'asobola okuba obulungi nga bw'asaba, obeera sitiru ate agenda kukomawo kusumbuukana na bazadde be oba oluusi na kubatuusaako bulabe. Ye kimu kyakubiri, Max agamba nti ayagala kuba bulungi ye musika wano wuwe alina okufuna omugabo ogugwe. Ddala ddala singa taata wa Max abadde akyaliwo nga mulamu, Max era yandikayanidde ebintu bya taata we. Kyeyamaanyi alina ekintu ky'agambye nti omuzadde yenna akolerera abaana be, Max bamuwe ekitundu kye. Yes, sigaanyi omuzadde aba akolerera abaana be. Naye okusinziira ku myaka gya Max gy'alimu ne stage Max gy'alimu, Max ye muntu agwana okukaayana nti taata we yamukolerera, taata we yamulafuubanira era ayagala bya bugagga. Ensonga eno nno tugitunuulire na bwegendereza. Tetugaana nti abazadde bapatikana ne bapatikanira abaana baabwe okuba obulungi, naye waliwo stage omwana waatuuka ng'alina okufungiza nga ye ne yeekolerera nga tatunuulidde bya bazadde be. Ddala singa Mac Douglas teyakola ne buli mwana yenna yenna n'afuubana n'agamba nti njagala bya bugagga nange mpambye wano, kyandibadde kikola. Ate kimu kyakubiri nti mu butuufu akuzaala omu akuwole ebbanja oba ngambe bwentyo oba nkireete ntya? Mu butuufu bwe singa famire y'aba Douglas eno tebaddeemu mwana mulenzi waakubiri ng'ebaddemu baana bawala, okimanyi nti Max abadde agenda kubafungiza, abadde agenda kubavumbavumba? Kuba maama n'ebirungi Max bw'abagobye mu nju batandise kukaaba, balemye okusituka nga bo bagende ku erosi babeeko kye bakola, wabula bakaabye balowooza kuyita Douglas. Ddala ddala singa kitaawe yali yaleka baana bawala na Max mwana omu, olowooza kiki ekyandiddiridde? Kimu kyakubiri, Max nga Max bamuwadde omugabo gwe atambule agende. Max agambye nti wano tagenda kuvaawo n'ennyumba tagenda kugiggula okuggyako nga Douglas amaze okuleeta ssente n'azimukwasa, naye n'alyoka akola ki? Aggulawo ennyumba. Ddala ddala singa obadde Kyeyamaanyi, Max n'afulumya ebigambo bwe biti nga mumaze okubaako kye muteeseganya, nga gwe Kyeyamaanyi ki kye wandizizzaako? Ekyamazima nti nze mu butuufu singa mbadde Kyeyamaanyi, nze no Max mbadde musiba. Max mbadde sisooka na kumukkiriza kumuwa ku mugabo guno oba kuteesa kugamba nti afune omugabo guno. Okusinziira ku kikolwa ky'akoze, Max asobolera ddala okukeera ku makya n'atemaatema famire ye yonna. Max yeetaaga kusiba, Max yeetaaga kugunjuza maanyi asobole okubeera ng'ategeera. Naye Max bw'atateekweko mukono gw'amaanyi oba mukono gwa kyuma, ne miliyoni 3.5 ze bamuwadde agenda kuzirya, akomewo awangame mu maka gano, agambe nti wano sivaawo wali wa kitange, tagenda kumatira, tagenda kubaako kyonna kyafundikira nakyo ng'akikoze. Mu butuufu Max agenda kutuuka ekiseera nga ye muntu atematema bana abaana bwe bati mu famire mwebali, n'osanga omwana ng'afuuse bereje, sente ye alowooza kugikuba mu matatu, sente alowooza gizannya mu buzannyo, sente alowooza kukola kintu kirala kyonna kyafunye. Mukwegamba ng'anywe enjaga, afuuse ekintu ekitaliimu nsa. Nze ndabira ddala nga z'embeera za Max, nti Max ne bwe banaaba bamuwadde miliyoni 3.5 agenda kukomawo awangame mu maka gano ng'amaze okuzirya ziweddewo, agambe nti gano amaka ga kitange nina okutuulamu, kati atuule ng'omwana bw'atuula nga takyalowooza kutunda olw'okuba omugabo gwe yagufuna, naye ate ng'asobola okuwangamamu n'atuula. Ate neŋŋenda ne nnenyaamu ne maama nti, maama alabika okwagala kwasukka eri Max. Ebiseera ebisinga nti omwana akola ekintu n'akulemerera mu bukulu olw'empisa gy'ozomuyisaamu mu buto, omwana bw'ova obuto n'omulaga nti ekikyo tekiba kikyo, olina okwekolerera, omukazi alina okukola, omusajja alina okukola, omwana akula alina omutima nti nina
okupatikana naye buli lwokuza omwana ng'omuliisiza ku kakeeka ebiseera ebisinga kwe kujjamu abaana abalinga Max abayinza n'okukusaanyaawo abayinza okukutta nti maama wa Max ono akuze kugamba yakuza Max ng'aliira ku kakeeka Douglas ayinawe yagambirira okugunjula ku Max naye nga maama we tafaayo kwegamba nga maama alaga nti ng'omuzadde ekyo aba takiwagira naye amaze kulaba nti Max amufulumiza wabweru n'alyoka akangula kulowooza ate kimu kyakubiri nti maama yakolamu obugalyavu.